Bw'oyimirira ku lukomera lw'ekiggwa ky'abajulizi e Namugongo, amaaso gakulengiza ekifo ekirala awajjudde nnamungi w'omuntu. Bano nno bo eby'okujjukira abajulizi balabika si bye byabaleese e Namugongo, anti mmisa ebadde egenda mu maaso nga bali mu masanyu gaabwe. Wano nno mu bidandali we wabadde omwenge ogwa buli kika omuli walagi ow'omu buveera, bbiya, amalwa n'ekkwete wamu n'ebika ebirala. Wakati mu bidongo abamu eccupa zaabwe nga bazikutte mu ngalo babadde benyenyeza kugaliba enjole, ate abalala gubasinzizza amaanyi ne beebaka mu butebe, ate abalala ku ttaka. Abamu ku bantu bano batugambye nti ennyiriri zaabalemesezza okuyingira mu kiggwa, kwe kwewogomako wano we tubasanze nga bamu bakoowu nga n'abamu embwa babadde bagiyita ŋŋwa. Omwenge tunywa, Omukama tumusinza. Tuvudde mu lunyiriri lwakutubba, kubanga bwe tugenda okusimba batunyigiriza bati batutwala. Ffe tetugamba, maama katubireke tusomere wano. Wadde Ekereziya yalabula abalamazi ku ky'okwerabira ekibatwala e Namugongo ne badda mu kulya ennyama, bangi birabika byabayita ku mitwe. Tusabye tukeddeyo bukeezi ne tulyoka tujja tukole ki? Enjala bwe tulumye tujja tukole ki? Twejjanjabeko nga olubuto bwe babadde lubanja ne tukole ki? Twejjanjabe. Nga naffe tuli bantu, oba otamidde oba totamidde, naffe tuyina respect. Sitamiranga ku nze waza embidi netamiziza omuuka oguliwo gutamiiza. Ffenna tunywa, era nange ndi mukunywako, naye beebaka, neffe tetunywa nnyo, tunywa tukola. Babatunda ennyama n'omwenge tebabadde basanyufu nga bagamba nti ku mulundi guno tebitambudde bulungi. Tetufunye nnyingi, abantu baavu, omukulembeze atufuga bubi. Dde bwetyo bwetyo, naye nga baliddeko ekimala. Tetumanyi lwaki babeera mu kisibo, sente tezirabika, mbizzi edibye ano, tebalidde bulungi, tetumanyi lwaki. Kitukoze bubi nnyo kuba sente bazisibye. Wabula tebeerabidde kwebaza bakuumaddembe abababeereddewo ekiro kyonna ng'abakozi b'effujjo babadde tebabaganya kubaako kye bakola. Nakiwundu security gulugulu, kwegamba ffenna tusanyuka. Ndi okulamaga era tulinumirwa embeera yona yona, tulinumirwa ere embeera okutuweereza yona yona bya Katonda tubifunye, neno wetunumirwa ebyokunywa n'ebyokulya tujja. Josephine Namakumbi, NBS, Amasengejje.